Why? Nakati nchia ato wakubwa na akaundo za lero lwene basiemu. Kubanga wetu wa maro kufa mduwa lido. Ate netuduka netuzika. Omule nzori. Mbamu itani. Kabuye saidi. Netumuzike na mayumba. Era tuwe bazaba tuwele kilako. Ndoza kubali na mayumba. Nze muimbi ya soka u. Ate edane banina muanduwe baba bajulizi. Netata waka bienga mjulizi. Ndabi kanze na kuata kusente na mpa banina muandu. Niwe kama kari katono. Kena ino vudobu mbana kusubo lukola shi. Okuyimi lida. Kubaku nkoo jena linko inajisula kugama mbo ate. Kangende yu na ichi anku atako. Nesara bayo bayimbi. Na bayimbi abajja nduuza abajja luvanyuma bisabala na kubala. Bali kuungalo. So nga kabu ya kubida bayimbi bandi. Na labayima mulika tumba. Ajaluna. Mugema. Iwa ntuwe nalaba. Mstekete. Mbuzi na bayimbi abatu. Nemva yenkeda. Kolo wengine wanafo kuzika nengenda nensula murumbe wa gulesi. Ewawe. Echampisi nensanga nga abantu bali awo. Gana mafuta gagwamu. Bino maiti erimunda. Nengu watu muzinda wale mbaga ni wajifurumia. Abantu bamulabireke webu. Nensonde sabantu sente. Emitwalo jari ya bilimu sambu. Nengu watu kena ni mbaga mugula mafuta nga masanyaze kaganye. Nenyi mbira gulesi. Enenvayo. Nensule Kampala. Enkera. Nenzira ya baba diyo mkuzika mwachiraba. Nentu wale chimuli. Nenjokira bivani netaza. Nenvayo nenkomao. Ntekede. Kwenavayo. Ate nenvuga nenzikirira. Egombo kuzika tata wa manager niga. Nene manager niga yambi ya bayimbi banji. Badeo bani. Sala bayo bayimbi. Nalaba yo bantu batono nyo. Etuwali nabo. Abatu yamba koku mkuzika. Nembuza niga ya bakulachi ya bavuma. Kweka manechingu. Changu wawala nyo kulandi ya bayimbi tebariyo. Nesiba nenya simanyo babali bakoye. Nenga bwente kwenye tambula. Nenvayo. Jolwe nasibieke waka. Alinga umanye vye mbuga amba na abalwa dini. Ngenda ate mumbuga. Nakati mumpise mva mumbuga yangi. Chichinsu nga chiru wachindi wana. Tuwe ya zizo mtima mnoji kwa wanga na dara edesu at large. Na hii waluo songezili mdilo. Abantu wa mumbisi wa sanyo funawe asani. Tuwe nsasanya yesente. Tuwe nsente ya leso buzivu. Ani nani? Ani nani abadali wa sanyo? Alimpa nuna nene familie. Outio. Bagama. Omuo kubiliani. Tugende kutimu kutimu. Kati alimpa chia bagamba mvunana chia. Agama ntino wamuyamba na yate bigambo byoyogerera ko asibi runji omuntu ayamba wali no mtumo muyamba tagina nga ebira nyo kati omanyi ekisoka nze nabagambo kubere pipa mbere chikomola kuba we chatika badamu ne bacho cha ne chikola nibo obere pipa bo yati ko yati kalumu kati amuntu yenai no bwonge sawa zino alimpa nyezo kutamunenya kuba kalifo moyo mubi ba mulongo sakalifo mu awunza alwao kugwa ku bantu okitegeera. Kati ate n'alimpa engeri gyali mu ddwaliro aina famire naku kyenyinza bagamba kuba ku baganda b'alimpa wadde eriyo abagagga besimanyi nebe nalabako banaku okusinza ku mukazi we byasooka okwogera nga yakajja byebyandaga nti bano banaku okitegedde omukazi we yajja yagamba mu kifo ky'okunneebaza yagamba balabika baalutinze ne sente ze naye nga teyabuuza bbange yabadde ne sente oba teyabadde nazo ompulira. Kyenva mbagamba nti mugende mmotoka gye yagudde nze mu kununula y'abalwadde essajjaeyo bintu. Munoonye ebyasigaddeyo bayiwa abadde ssente sikola ki? Simanyi. Ontegeera. N'enzijja omulala muvubuka yali ayagala kulwana bannamawulire abaliwo mwakiraba. Yali ayagala kulwana ne mugamba nja kukukuba. Sooka owe bannamawulire ekitiibwa. Okitegedde? Ne mugamba bano boonyooma be baalanze mu kumanya omulwadde wammwe. Be bazze babatuusaako amawulire kati ate obamanyiira. Ontegeera? Alimpa. Waliwo mukyala wano gwenda basimanyi linnya naye wali wano kumwe bannamawulire ndowooza mwaliwo omukyala oyo yangamba mama fina ze ne ngamba nga kituyambye ng'olwo nkooye ne mu ddwaliro njala kuvaayo nga tetunaba kutuuka kigambibwa nti Alimpa Ronald yali ava ku bizinga yavaayo netetembeza ssente ezitaalaba mayitire era abasinga ne bagamba nti kumwe abayambi kuliko eyazinyagulula mbabuuza ekibuuzo ku ssente n'omulwadde baali baagala ki. Kubanga inze mukuyamba omulwadde nali sobola kutunuulira ssente nali ntunuulira bulamu bwa Alimpa. Natunuulira obulamu bwa Gulesi yali mu kkoma. Ne ntunuulira obulamu bw'oli Kabuye. Ne ntunuulira abalala b'essimanyi ne tulala gafaya nga bonna bafa nali sobola kutunuulira saawa eyo kunoonya nsawo erimu ssente. Gwe buuza Alimpa kuba Alimpa mu bonna be twajjayo yali ategeera.
era yangamba nga wano wanuma munkwate bulungi waliwe ya mukwata mu nsawo onchagedde nabapakira mu motoka nengu amafuta nagagula kiro okugenda emulago nenzi kyanga mvuga natuke emulago nzina spending emitwalaga bwe baba agala nzira yo kudwaliro nemva kimuku bibantu ompulira ezange managers yali ansasudde nga mvo kuyimba na spending emitwalameka nagula ka mafuta bwe natuka yone bangamba guli eddagala lyabantu bano lye tugende soko bakuba sagulira Alimpa ikaka abiraga fire nagulira bonna ompulira nembeera ne bounce oyo nga tutoba feka okitegeera bwe namalo bigula enkeera nga mumaze okujja abalwadde baasooka ne bansaba eddagala lya muganda walaga fire nga lya kumulongoosa ebintu bye baasaba nga biri mitwalo asatu mweki okumukwatako obukwasi bagende bamulongoose omuteeka mu fieta ontegeera ono omulala gwe baatunga emimwa uzinze gwe baazituma eddagala lye baamukuba nze gwe baalituma ku bonna aboogera tikuli amanyiri ammeka ompulira waliwo omwana omulala bamuyitaani waliwo omwana laga faya yennyini laga faya okumukuya ayinza okuba ng'agamba tebaamukwatako naye abasawo eddagala lye baasooka omukuba ffe twateekanga mu sente ompulira kati Alimpa bagamba nti ndugala bikatwala sere zange mubuze mama fina yagenda okujja ng'eddagala lye bamukubya amanyiri liva oba yayinayo ka kliniki mwe tujja era wo wennyini Alimpa nona yagambye nti yali yeebase n'awulira akavuvuma ebweru agagamba nti wasonda omutwalo omutwalo n'obasondera essente nyinze yeesebo nga bwemba nalina bawunsa munda nazisonda n'abaani ne sofi nemusonda sonda sente tokate towaliwe kyalaga tebala bawenne kati wuliriza kubanga abasawo omanyi anti wuliriza omanyi entegeera yaffe yauka muganda walaga fire bwe bayi kyebayita okwenyaga mu kimanyi muganda walaga fire yali yenyaze ne bampita nze kenyini ne mukwatira poti ompulira ne mulongoosa mbana akavawo naddamu n'ayiwa ne bangamba komawo nemba gamba sigenda kusobola libanga waliwo omuwala wano akikolako nenzibuka ne mwe mitwalo eki last oyo yamuleeta emitwalo gye twawa kwoyo omuwala ekyasooka gyali gyaffe bwe yadda muna yenyaga ogwokubiri ne yeeyonoonya yenna n'amasuuka ga banneiba n'agoonoona omuwala yali amulongosa kyava agamba mujeemu emitwalo gyalinga etaano ku mukaaga n'agamba mujeemu sente zino naye muzikwate n'azikwasa last oyo bwe yazimukwasa omuwala kwe twamusasula lawundi ey'okubiri okumulongoosa ompulira esente ezo twazikozesa mu kulongoosa omusajja oyo bonna tekwaliko amanyi musajja bwe yali nga ne baganda be bamwesamba okitegedde amaze okwonoonya amasuuka g'abalinaanyewo obutanda bwonna nga tulina omulongoosa ekyo tebakibala tebakiraba nga kufulumya ne tuvaawo kabuye yatabuka musawo ez'okufa yatabuka nnyo nga baagala mukolako ku supiidi nga beeta agaddagala laga fire ne bwaba mujulizi bwaba asobola okwogera mujulizi namugamba laga fire ugenda ngenda ne mu waleti yo nasanzemu ebintu bibiri nasanzemu emitwalo etaano ensangamu n'endaga muntu ne mugamba laga fire sente ezo nazijjeeko n'enzongera ku ze babadde batusaba wano n'enzikozesa ompulira bulungi lwaki namwanjulira nga nandibadde ensirika mu bayimbi bonna abaali mu mmoroka eyo mu bantu bonna laga fire namusangamu emitwalo emeka endala lasita yazijja ku mukazi oyo yali alongoosa muganda we mpulira bwe nakeera enkya nga bano bamaze okujja bannamawulire abantu ne batandika okujja mba nkyagamu nkyanoonya eddagala lya muganda walaga fire nakwata emitwalo eki ne ŋŋamba sofi nina emitwalo etaano mu nsawo nali nziteresezza amafuta emmotoka yange baajoleza emitwalo etaano bamanyi gye zaava okulongoosa omusayi gwonna na kati ekyawunya naye nakwata emitwalo etaano egyali gisigaddemu ne ŋŋamba sofi ze nina naŋŋamba katwesondesonde wano weze emitwalo 15 tulabe eddagala erisooka tulabe kye bamukolera kyokka basabirya mitwalo 3 mwemeka ntegeera ne mugamba ofuneewo ezo nsooka endeeta bino bye bamuteekamu enseke biki nga bwe tulinda eddagala sofi n'agenda yasooka kuleeta mitwalo 10 yateekako 5 kitundu nange 5 egiba 15 ne mugamba sente zino tezimala tuba tukyanoonya okwekubaakubaawo mama fina najje waliwo ebikyagenda mu maaso nga ki kigambibwa nti ekwe wagamba nti wabateekamu sente nyingi naye bo bagamba nti webaatuuka mu ddwaliro emu